Abaana nga bayimba Bobi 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 Bobi, abaana nga tebakkiriza muntu kwogera, abantu ne batabuka, abantu kalenda baziguze ne bazimalayo. Ani agambye no Bobi Wine yaddeko Kristo egenda oyimba? Ngoma badde mutubanja bwe mutyo baswiti. Awo ne bagambidde nti Katikkiro bannange yatutegeera era yababuze bwati nabawombawomba nabakola ki nabakola ki n'abakomyawo bulungi nnyo. Tuwe awo gye twatandikidde. Abaagala Kabaka muwanike emikono. Abaagala Obuganda muwanike emikono. Kaakati emikono egyo gyanirize Nnaalinnya Lubuga Agnes Nabaloga. Engalo ez'amaanyi basebo. Bangi babuuza Ssaabasajja Kabaka aliwa? Ssaabasajja Kabaka ali mu Lubiri alamula Obuganda, atusindikidde Nnaalinnya, mukube engalo. Era tulina abaana b'eŋŋoma wano, Omulangira Herbert Kateregga n'omuzaana webali, mubakubire mu ngalo. Tulina Omulangira David Kintu Wassajja, tuli naye muyima w'abavubuka nga mmwe, mumukubire mu ngalo. Tulina Omulangira Richard Ssemakookiro, mumukubire mu ngalo. Abagenyi abakulu bangi, Ssenkulu wa CBS abanjudde, mubakubire mu ngalo. Naye mbadde sirabangako Honorable Joel Ssenyonyi wano, naye leero azze. Kale n'abalala mubakubire engalo bwe zityo. Ne Nnaalinnya mumukubire mu ngalo. Mukulike 2023. Mwebale kwekuuma nga muli balamu. Mukuume omwoyo gwa Buganda ogutafa mu 2024. Tusigale kitole, obuwanguzi tubulabako. Bangi bakutte ebifaananyi. Kale mwebale nnyo. Kale mwebale nnyo. Kaakati bwe muneefuga emirundi awo egiddako nsobola omubaleetera. Nga bwe mbagamba bulijjo, ffenna Ssaabasajja Kabaka ye kitaffe. Ssaabasajja Kabaka y'azaala aba Nuupu. Ssaabasajja Kabaka y'azaala aba FDC. Ssaabasajja Kabaka y'azaala aba DP. Ssaabasajja Kabaka y'azaala aba NRM. Ssaabasajja Kabaka, Ssaabasajja Kabaka yazaala Abakatoliki. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abasiraamu. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abaporositante. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abalokole. Ssaabasajja Kabaka yazaala Maama Fiina. Awo nno munsanyudde n'olw'ensonga eyo kampite. The funniest part here was abaana yadde bakkiriza buli omu nti Ssaabasajja Kabaka yamuzaala paka bwe batuuse ku ba NRM. NRM babagamba bava mu ggulu ne bagwa. Eh? Lwaki muleeta wano ennugu? Lwaki muleeta wano obusungu? Katikkiro yababuulidde buli omu Ssaabasajja gwazaala, buli kimu nga mukkiriza. Ne Katikkiro yatuuse n'aseka kabyogera.